Honorable njagala tunuulire ku bubaka bw'abeesimbyewo bwe bagenda boogera nga banoonya akalulu. Tutunuulira tusooke tukube ekifaananyi n'okkuba tooki mu bubaka bw'abeesimbyewo ku bwa president. Robert Kyagulanyi Ssentamu alina obubaka bw'atambuza ng'ayagala bannayuganda basinzireko bamulonde. President Museveni alina obubaka bw'atambuza Mubaraka Munyagwa muwulira nnyo ng'agamba nti kasita akwata bw'atyo obuyinza agenda kugoba abagwira bonna batalina bisaanyizo mu Uganda. Bakola emirimu gya bannayuganda gye bandibadde bakola. President Museveni agamba akuuma ebyo ebikoleddwa ate n'okwongera okukola ebirala. Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba atutwala mu Uganda mpya, amasomero n'ebyebulamu byonna bikyuke. Tukube ttooki mu bubaka bw'abantu abo. Abonna abavuganya Mwami Museveni bye boogera nonsense and complete nonsense. I want to repeat it very clearly. Ogambye otya? Bonna abavuganya Mwami Museveni bye boogera nonsense and complete nonsense. Tebikola makulu? Tebikola makulu bya kajjajjatta kazanyirizi nabutaba bakugu. Tobayisiza mu maaso woti bano ba president bavuganya kuba president. Tebeetaaga na kuweebwa matu. Buuza lwaki? Obuvunaanyizibwa bw'omukulembeze yenna naddala ku level y'omuntu anoonya akalulu k'obwa president olina okuba ne knowledge. Abo bonna message gye batembeeta tewali neevugamya ya Mwami Museveni. Weewaawo naye ne Mwami Museveni alina ebituli bingi nnyo ebyetaaga okutereeza mbagirawo nga twalwawo dda. Basebo ne bannyabo abavuganya Mwami Museveni tewali na muntu yagezezzaako kuleeta kujungulula na kulaga bulemu we buli mu gavumenti ye. N'owulira nti abantu bakulembeza ebintu eby'ekijega abamu bamuvuma buvumi bamuwemula buwemuzi. Ekyokubiri kankimale ne kino. Bannayuganda abaagala ovuganya Mwami Museveni mulina tunuulira nsobi nawa awali ekinyusi mu Mwami Museveni obukulembeze bwe okugeza. Obadde okimanyi Uganda ngagga erina ssente empitirivu nnyo. Naye ebyaddala ssente zonna zoonooneka n'ezo ze twewoze n'ezo ze batuwadde ng'abazikonya bannayuganda gwandaba ankowo taatawo nga ne Museveni tamanyi. Museveni ataddewo n'ebitongole giso piso simaya kino kinoonyeza anti-corruption kino kukwata bali banguzi naye yennyini tamanyi muli wanguzi aliwa. Buli omu talina solution yanguzi kabere Mwami Museveni. Then bano bazze babikoleko. Tebalina nga batya tebaleese solution nabagambye the structure y'okufuna emirimu gy'abakozi ba gavumenti ababbe ssente z'Abannayuganda. Baana bammwe baganda bammwe mikwano gyammwe permanent and pensionable syndrome obulwadde obuli mu bakozi ba gavumenti buli omu waali mubbi kubatagobwa. Ogambye Kyagulanyi Munyagwa Nandala Mafaabi Kasibante Robert Buliira bonna byebogera nonsense. Complete nonsense. Olw'ensonga tebalina real alternatives ezijungulula ebyo Mwami Museveni byakoze newankubadde naye alina ebituli bingi nnyo betwagala ffe ninako ebimu ku byogeddwa abavuganya wulira. Yefe abangi be bagobaganyiza ku nnyanja, yefe abangi be basibye makomera awatali musango, yefe abangi abatalina mirimu, yefe abangi abasosolebwa mu mawanga. Ate sayidi endala eyabanyigiriza eyo sayidi gwe ya Museveni. Eyo kwe kuli Museveni bolonda amulera ku MP oba ku meya oba ku kansala obeera fono tuwagidde ffenna era obonozi Kyagulanyi. Ne bolonda nkimanyi bulungi ku mulundi guli waliwo abantu erimbikamu ne tubeesiga. Abantu ba wano waliwo akasajja kebayita Luwanga kajja n'ambuleera yaffe ne tugeesiga naye tukkiriziganye tebali abantu ab'emirembe emitono ate tebali wano wokka ne Masaka baaliyo ne waffe Kawempe baaliyo n'ebitundu ebirala baabyo. Naye ku mulundi guno twekennenyeza bulungi era buli agenda okugira ku ambuleera yali ku kituufu. Ndi waliwo abagenda okujja nga beetimbye ebifaananyi. Oyo omu ku beesimbyewo kuba president Robert Kyagulanyi Ssentamu byayogera nonsense and complete nonsense.
ekisooka bw'oba ogenda kukulembera bannayuganda weetaaga abantu bonna tokkakkanya muntu yenna bawa alternatives toataakinga muntu kuba ebyaddala naye talina kyagenda oba kyabadde ayinza kukola kyanjawulo ebyo tusuubira mu bavuganya gavumenti bye bino nti bassebo ne banyabe ebbanga lye mubaddewo emyaka 4 temuyina solution ya buli bwanguzi tujjewe etteeka tulitereeze erya permanent and pensionable structure buli agenda ku lukalala lwa gavumenti abamu bagula na buguzi n'olya nti omulimu gwa mitwalo 7 n'agugula emiliyoni 25 ebyaddala ga Katonda ng'akimanya noonya kasuwa kakubbiramu kafo kakubbiramu era amaliza nga bilionaire nengamba ba registrar mu land zimu ndaba mumpulira muri ba bilionaire nenge omusala gwa mutono aba commissioner ba director mu ministries ezenjawulo aba police abamu omusala gwa mutono ne muri ba bilionaire banegana be babbi si government si mu Museveni katubagamba buli ajjali mu kusiga busizi mukuba mu lambo mpiso tugenda kulamuka choba nchita nonsense nti byonna babyogedde bonna abajja bonna ensobi gye bakola ki banegana balemye okuvanya nti obuzibu bali mu bewe nnyinire nnyini nakugambye wano Uganda inflation ekolebwa aba basajja ababbi baganda bamwe sibe naale munti basabusobi byatwe naale mbanupo bachi bakozi ba government bali under public service so tubasaba abadde takimanyi kyobalaga njagamba wandiki niba amalala ali tojja kuwulira nze mwami Museveni ngenda muwandike mugeyise kana kalukulu munjagala kulaba tutereze wano na wano oyagala mulaba kuki ku nsonga ebimu byalina otereza bannayuganda byaba bagamba mu kisanja kino kuba ebyaddala ya essaawa eno tewali naamwenkana mu kunoonya kalulu na femu mwami Museveni byakola tewali yazze kumuvuganya ngali serious agenda kuwangula oba twagala oba tetwagala ekyo nkikubuulira tewali amusinga maanyi mu kalulu kano tewali adnawe nyinyi bakimanyi soma mala umalizibudde just park and go home they not again tebagenda kuwangula so tubaga mwami Museveni gwe mwagala ovuganya naye gwe muvuganya naye mujje muteese naye umugambe sebo twayita wano wasobya haina abantu abakuna bo bayina entondo lubagamba ko banyiga bunyizi tubagamba nabo beddeko mwe muntu bwakula naye mugamba banyiga bunyizi jayo jambia oyagala kusinkana president Museveni mugambe byalina okugamba na Uganda n'obakole mulimu namwe ebimulamu etayogereko mulimu ebibulamu bove wa president Museveni njagala ne bano bonna nje kubazinga kanywambo nangenda bawandiikira mbageibe munnyonnyola bya bulimba it's nonsense toyiza ga abantu tugenda kuba bemmere ngerikeji toyina kyolya ng'ogulambwa twogere ebintu ebyobuvunanyizibwa temukyamukirira nekyagulanye ebimu kubiri mu manifesto yagamba ebyenjigiriza bigenda kuterera nga buli mwana asoma ku ssomero ekyokulya afuna kyabwerere sente nga zivaawa mu gavumenti bannayuganda bawa omusolo akakasolo katono nnyo ekisooka nkugambe teri business ya Uganda ekola magoba bannayuganda babba omusolo 99% babba omusolo kati omusolo gwe tucollectinga mutono nnyo so tubagamba ebimu kubiyavuwazza abantu n'okulaba nga service delivery ntono n'eggwanga lifuna kitono tukubiriza abantu okusasula omusolo tukubiriza abali mu government inflation ekendere abantu bakole business ng'eriko amagoba nze ndaba abayimbi abo n'abategeka ebivulu agakatonda omuntu ng'akola ne mulaga nti ajjuze ekisaawe nenga sente zaataddemu nyingi nnyo okusinziira zakola ki era abambambi babakwata okusinziira zataddemu abayimbi abo mbala abakolera mu bugubi buli businessman buli musuubuzi teri business teri alina solution ya inflation bino tulina okunyonyola abantu bali bonna bali mukuba mirambo mpiso byakiyaye just kukyamukiriza abantu kyovala nga manze bwoba tonjagala tononda olina akalulu aka after all abala bajja kumpa kyetugamba twagala bakulembeza bali serious bye tulina omuntu ng'ovuganya gavumenti si kuwakanya buwakanya tukugamba ono goyagalako service delivery nimbe yagala okukola ono yali mu government oyina tuula naye n'omugaa sebo wano nedda wano wakoze booti wano booti mu mikwano mu mirembe okay n'ebyo byokumera obuwawaati onolowooza ogenda kukola kino flexinga abamu balwadde ba mitwe mulaba omuntu ng'alina ekirungo kye bayita high propensity to anger ng'ayogeza bukambwe agakatona mugulu mbasaba mwenna abeesimbeyo mwali badde muvanamu temulina message eyina solution za problems z'abanna Uganda tugamba sente government zeyina zimala obubbi teri ayina solution ya bubbi twagambye tusonyiwagane for now byomu kyabbye kimala tandike eggwanga eppya tusonyiwagane twagane tutambulire wamu eggwanga eppya tulitandika tutya
nga tulonda obukulembeze obupya n'amateeka eggwanga lifa mateeka era tugamba bwe tusalawo nti omwaka guno obubbi bukomye wano okubba ssente z'abannayuganda bwe tukukwata tuleete etteeka era yenna anaalisimbire kuuli aba mubbi tuleete akalabba omuntu yenna anaakwatibwa ng'okuuliisizza ssente z'abannayuganda oba ofiiriza eggwanga lino ssente owawo aga Katonda tukukunyuleko omutwe guyiringite nga ttena tukutuleyo abantu 14 omuli commissioner omuli administrator registrar computer w'ettaka batukambuwadde nnyo obukambwe bwe bugenda okukula wano abantu baguba bayonooneka era kitunanya Museveni olusaasa salususe tutayogereko bagala amanda bakulu balina entondo alina ekisa kingi kisuse era senga kisoboka ate kyalina solution y'ekyo kisa omusajja yalwana alina enkovu ku mitima kimuleetera ekisa ekingi alina mikwano gy'abaana b'abalwanyi mikwano gy'abalwanyi abamu be babbi kuba tewali bikola bwe inflation nnene buli omu yeeyiya kweyiya bubbi katalina bw'abagambako katugamba sebo w'ekitiibwa ekirabo kyoyinza okuba bannayuganda either mu kisanja kino oba ekinaddako omuletuwa omuntu omulala oba oyagala oba toyagala naye naawe wennyini amaanyi matono abaana bakuguka bagezigezi babbi bakuyita kulitalaba ne babonyabonya abantu ate bulemu ejjawwo tukusaba busabi ogambye ekisanja kino oba ekiddako akola atya tukusaba owekitiibwa pulezidenti mwami Kaguta Museveni kikofiira Saabalwanyi abaina ale mbayinza okutya nsiriwe naale ndi wa bonna era abantu tebamanyira tukusaba ekirabo kyoyinza okuwa bannayuganda ekisanja kino ogenda kiwangula n'amaanyi mayitirivu kuba abantu bakwagala bamwagala yes ate ne byokoze birabika abantu bakimanyi naye waliwo ebiganye olw'okubanga oluddewo kubanga ababbi baamanya bwe babba bakuyita kulitalaba tuwa omuntu yenna ne bwana abamwana bo oba Patience oba Kaguta ani ono Muhoozi oba Balamu oba ani yenna mukikole mbwangu ne bw'oyogeddeko tewali n'omu yeesimbyewo lwaki toyogera ku bana abeesimbyewo bavuganya Museveni kati bano bonna be balaze obwetaavu n'obusobozi tebannaba mutuukirira kye tugamba bano abaagala obuyinza bonna bayina okuteesa naye kyova olaba omusajja mawo omugezi nnyo naye bwe tubyogera olw'okuba bali abaana boonoonefu batamufu ba mitwe bagenda kuwemula tebamanyi na kye njogedde bye njogedde si bya buli muntu omwo omusajja mawo kyakola kye kituufu ekyokusemberera omukulu bw'oba oyagala okubaako byotereeza togenda kuva mu ggulu toleeta lugezigezi abantu bano baalwana togenda kuva buvyeri eggwanga balina gye baalijja bo gye balowooza gye baalijja tebagenda kumala bagakwata bakuwa omuntu w'omuntu omuyaaye nga gwe bolimbalimba abantu bagenda eggwanga baalisangawo eggwanga baalisangawo nga litaaguse kusinziira kuba kitaffe kye baatunnyonnyola ebintu bye baayitamu biki bingi tubagamba teri agenda kudda mu nsiko ensiko gye mulina okulwana kudda kwegatta ku musajja ono muteese musike ebitogi mukayane mukoleki muveemu nga tukkaanyizza be mwagala okulembera olina kukulembera bannayuganda weetaaga NRM weetaaga FDC weetaaga NUP okitegedde netuyinza kulowooza nti gw'oli wa NUP wekko olowooza ogenda kukozesa NUP yokka nga ne tulu gy'olina kuwemula kuvuma kuvoola naye bw'ogamba nti eggwanga lino abasajja baalirwanirira banga gamba nti kati lyabwe erya byabwe omuntu alwaniridde ekintu era lyabwe kiri abannayuganda bonna mwaliwa lyabannayuganda obukulembeze bwabwe naye tubagamba nammwe mweddeko entondo zisusse temukyawabulwa ampuliriza tuli ku radio 4 radio 7 wamu ne radio 8 mu kiseera kino banoonya akalulu nga bakanoonya neeyisa y'abalonzi yeeri etya omulundi guno oluvannyuma lwa teri luseke obubbi bwammwe abalonzi nga mulowooza nti mulina bye mwawula abeesimbyewo bwakendedde era feedback gyenfuna abantu bagamba watuyamba mwebale nnyo abalonzi abatasaba bantu neebaza ababooda mu kibuga ne bagamba delivery yeekola kati buli wempita baga ye delivery wallahi mbebaza ababooda batasabiriza mubadde mususse ne muwulira akakubye ne mukungana ng'ekivundu enswera ku kivundu ne mbeeraawo buli azze okusesimbawo ne musasamaza ne mukulula obusitaadi ne bwako omuliro kumala obudde mbeebaza abasuubuzi twabagaye togenda ku biraale labiraawo owulirizaawo ku mikutu beera kalimu kaako wadde tekayingiza tekafuna teri bizinesi ekola mu Uganda magoba olaba n'amakampuni amanene ge twadde twegomba loko rufingizaani gonna tegakola olwo mwe bannayuganda bano ne bafunyira omukisa obugufuna bailout nina ne bigwa kitegeeza waliwo ekitali kituufu inflation eva Ministry of Planning and Finance
Tuina abakugwabo bonna senga kyetagisa okubagoba abakwatibwe. Mukoze kinene nnyo obutawabula wakitibwa president ne government ye. Bye mpulaninga bye bino nonga teri business ekola magoba jimbuulire nze nsima omusenyu n'amayinja n'ebirala. Lole y'omusenyu kubika 25 njijja ku Kirombe paka Kampala ngemazeho milioni 2 mafuta lole n'ebirala bagigula kamu kinana badde ompolotingira mu loss. Chokanze ne bannayuganda abala kye tuyitamu. Ekikwewunza bagamba tuishuinga freeze receipt for now tukyagala nnyo. VAT no registering na buli kimu. Ne naawe je wa supply nze tebalina kusasula. Chokate eri freeze erago ino sasula ki? Sente. Kati nakwewola ansasula ato omusolo nga nange tebalina ansasula. Gasia mwere. Ngenda kugalawo business bannayuganda tubeetondera ne tugamba solution weri. Eriwa? Solution abakozi ba government bonna baweebwe mwaka 2. Mugenda kufuna abantu ba planning abagale gwangali. Mubiri wa leero tiyagas kakati okuva weekend yatandika afuuse ensonga buli wamu. Police teraze kyekubiira mu nkola yaye y'emirimu. Omanyi fa balaba ensonga mu ngeri ey'enjawulo tetukyamuukirira ate twogera ku kintu nga bwe kiri buli omu kyatasuubira. Ffe tulowooza okukira wano kye tulaba kungulu. Poliisi ya Uganda ebadde yeeyisa bulungi nnyo ebbanga lyonna. Myezi 2 emabega kuva kampeni zatandika. Mulese bannabyabufuzi buli omu n'akola kyalina okukola ne mubagaidinga under the minimum supervision gye mulina okukola ng'erambikiddwa n'akakiiko k'ebyokulonda akeetengeredde. Naye ssebo okukakasa buli lwe babulwa amaanyi aba opposition oba balina gwe basasula nga bakola obudingodingo nga bawa abapoliisi abo nga bakola effujjo era sseba IGP abasi byakagaba Haji abapoliisi baabo abakola katemba oyo tumulaba fa balaba ebintu poliisi eri mukola katemba mukolera bali mawulire kuba badde mawulire tebakyalimu. Muleka abantu bogere ebyekisirusiru byabwe abenaalemu n'abatali mubaleke. Muleke bannabyabufuzi ab'oludda oluvuganya gavumenti n'abenaalemu bogere ebyekisirusiru byabwe. Temubakuba temubalaga temubawa attention. Nalabye omuntu abateera n'embwa zibasika. Nonsense. Okutwala embwa mu campaign. Ekyo poliisi erina okwetonda nedda esobola zitwala okuuma emirembe yemanyi tulu gyekozesa naye n'ogiteera omuntu. Yes. Mu campaign? Embwa nnyonjo nosinga abantu. Campaign ezo zolaba zirya bulungi. Embwa erya nnyama terya magumba. Kyengezako okugamba basobola okugenda nazo that is their mandate. Naye n'ogiteera omuntu simply because of anupo bakolera mawulire oswaza poliisi yaffe. Njigundi embwa ya mulumye embwa ya poliisi. Tewagire ng'eruma omuntu emugira bweti mbegayidde beera professional era abo baali badde bagenda ne ku disciplinary. Ebintu biri ku kamera. Senga na president senga ina intelligence era ama intelligence namwe mtu malamu amaanyi. Mu reporting ebintu bya kiyayiya ebitayamba. Mwetereze. Mulekera awo namwe mwedde ko tangereko. Omuntu temukiraba nti ono omuntu aba akolera opposition. Oyikyero omuntu ne wa provoking a police. You have all the remedies. Okureprimanding abo kuba raude choba tulina police ezenjawulo. Yekola ku bujagalalo na biki bamanyi bakwata abantu. Abantu mbasensitizing baye nacho okola kichamu. Ate baba biplannings provoking a police bakole waka akantu. Basebo ne banyaba batulaba abo opposition muzanya katemba. Era government yali badde ebimanyi. Ne abantu bali mukosebwa tiyagasa bakuba ne bafuna obuvune abalala ne basibwa. Bogamba nti bali mukatemba. Baba babiguze. Tiyagasi bamusasula bakolagana n'abapoliisi ba Uganda. Nkuba kola wakajagalalo mawulire envuddemu abantu baleke boogere nonsense waabwe both wenalemu no opposition ebyobufuzi n'obukulembeza abeesimbyewo bali mu katemba balaba tebalina byakunnyonnyola bantu nga mawulire gagenze nga bayiiya n'abapoliisi abamu n'abapoliisi abamu migunju myere namuntu ayinza kuzanyira ku bulamu bw'abannayuganda bw'atyo n'asasulya tiyagase babakube kati gwe mbyobufuzi tonnamanya enkola ya kiyekera wadde bakitibwa president bali mu byekiyekera enkola y'ekiyekera omuntu asobola okujja n'asalawo ko maama w'okutu ekiro najja naga olabye abantu abo basaze okutu n'omwegattako ebyo baabikola nga bakitaffe baabitubulira mwalinga amasigizo obutagenda mu buyekera nga bajja bamanyula ku maama w'okutu ne ku makyanga bano n'okulala emisinde gy'otwala joininga abayiri ekyabadde kawempe ku Mande ekyabadde mukono ku Lwokubiri n'ekyabadde ebuyikwe
olunaku lwajjo ku Lwokusatu byonna bitegeke bipange n'abapoliisi abatali professional empulunguse kawukumi mulekeraawo okuba ab'oludda olwesimbi oluvuganya n'okubataataaganya mu bagayidinge temubawa attention eteetaagisa mubibakolera tukimanyi we know baba tebamanyi ffe tukimanyi kyekimu lwaki abenale nga nabo bakole fujjo lwaki bo tembagira naye era okuba kamera ziba tezibaliiko abavuganya mubaleke bannyonnyole bannayuganda gasiya waabwe n'abenale mu gasiya waabwe ebizibu ebitawanya bannayuganda yegwandaba buli omukyuka tessubi terigenda kuba mu bannabyabufuzi bikome n'abo abapoliisi ababikola banoonyerezebweko bayimirizibwe bakwatibwe tokuba muntu totambwa tokubatia gasa ateetaagisa okukolera abantu buli balabanga mulala ebuze agakatona muguluze nkubulira ffe tumanyi yes nene ebunja intelligence etayogera bintu bino tubagamba abavuganya ku ludda oluvuganya mwekobana ne police ne musasula bakola akavuyo ne mugamba n'abaana bamwe batekewo isasagge nkubulira bakuba abasirikale akavuyo kabeere abasirikale musanvu ekawempe baba bakubye babikola tubasaba mweddeko munnyonnyole bannayuganda nsonga zammwe abantu basalewo after all togenda kuyitamu era anayitamu katonda aba akola ki amanyi mu mutima mulungi ffe tubagamba bamutwagala oba temutwagala tugenda babuulira kituufu bannayuganda bakooye poliisi endala mu mawanga amalala zikola zitya singa kati mu mbeera ng'eno poliisi ebeera y'abannayuganda era tukubira omulanga abo bonna abapoliisi abalungi si buli muntu nti mubi buba bupulunguse butono poliisi ebeera y'abannayuganda abavuganya oludda oluvuganya gavumenti bannayuganda teri weenaalimu atalina wa luganda lwenga lwa nuupu obwa DP oba FDC tuli ba luganda banyumba etya omuntu muleka avuganye kulina abeesimbyewo bayitirivu tunafunako president ogu n'agenda okuyitako yeemanyi alina mukwisa bivulu agenda okuwangula yeemanyi temwemalaamu kugenda mu makomera abaana bammwe kufiira bulamu bwammwe agenda okwangula tannaba kwemanya yeemanyi gw'omumanyi ani agenda okuwangula njagala kibagamba olwaleero ye president Museveni kuba mwenna abakira kankiddemu abandaba era abatuuliriza oba oyagala naawe okimanyi Honorable Luze ebintu bino biri ku likodi ku kamera wano ensi ekulaba ogambye agenda okwangula yemanyi naawe omumanyi nange kennyini mumanyi okusinziira ku biriwo mwami Museveni agenda kuwangula agakatonda mugulu bw'atawangula mwami Museveni nga tafudde bufi katonda tamuyise temunonda mwami Museveni agenda kuwangula naye akimanyi sinewunya n'anoonya akalulu bw'atawangula nze siddayo kwesimbawo kifo kyonna kubayamba kubawulembera n'abuvunaanyizibwa abatuwuliriza ku radio 4 radio 7 ndi ne Honorable Luzi akola obwannabbi olwaleero nga 27 Novemba 2025 ogambye otya ndayira amazima ga Katonda mu ggulu yankola nga ndi musajja musiraamu ate nga ndi Abraham akkiriza mu ddiini zonna agenda okuwangula bannayuganda mumumanyi ate nga agenda kuwangulira waggulu era abamuvuganya mukongojja ate namwe mukimanyi but being good participants waliwo awangula n'awangulwa agenda okuwangula ye Museveni yawangulwa nadda kuba abamuvuganya bonna bakongojja nga n'okulonda tekunnabaawo champion oba oyagala ebyo si byange byamwe bannayuganda mugenda mu agakatonda bw'atawangula okola otya temunnondanga nze ne muno ne mutannonda nze siriiwo kweteekako kifuba omukulembeze teweteeka ku bantu kifuba obeerozze kwerekereza na kusaavinga bannayuganda ng'olaba ebitagenda bulungi naye ne mwami Museveni tugamba dde ogenda kuwangula nze siriwo NRM katukugambeko tuweereze omusikaawo kubeene eggwanga tukakasa eggwanga lya nsikirano kati si nsikirano tiimu yaabwe tiimu likulemberwa tiimu tiimu yammwe webe kyali mwembavu noonyayo replacement nga bukyali kuba ebyaddala ebintu naawe nnyini ebintu bizibuzibu abaana bagezi bakuyita kulitalaba ate n'ekirala abantu abasinga bakaddiye owekitiibwa president si mu bubi the likes of Moses Ali mukadde waffe n'abalala onalewo alitwala kadaga mwagala nnyo balungi naazina obulungi ava mu ddeero mu planning transition ng'obudde bukyakola ki oba mutuleetedde ani yenna
ne mnatwetya mwami mmawa abantu bawulize nenga avuddemu mmwe tutagala gwanga tabanguka. Ampuliriza wandika noti 752113 ne noti 393 akadde konna nzija gy'oli nga mbaliriza ne Honorable Luzzi. Yes. Ku bonna omunaana abavuganya ku president wadde nti omaze okukakasa ggwe ensi nti olaba nga bwe kiri kati Museveni yakyali waggulu. Ku bonna anaawangula manifesto yo enaaja mu yiye okusinziira ku bibannyonnyola bannayuganda naawe byolina. Ejja kujjamu kuba lyessuubi lya bannayuganda buli kyenjogerako si kyenarem si kya NUP si kya DP si kya opposition. Omuntu weteeketeeke bulungi ow'emmessage bannayuganda gye baagala okuwulira bajja kulonda. Bwe banaaba tebakulonze kkiriza wabeerawo awangula n'awangula. Buli muntu w'oli olina obuvunaanyizibwa okukyusa embeera gy'olimu. Era nga njala kukinoganya nti temusuubira muntu agenda kuva mu ggulu. Gavumenti gye mugamba okukyusa erina okukyuka naye naawe erina okukyuka. Gavumenti eri erimu bantu baganda bammwe baana bammwe si Bakongo si Basudan ate tebava ggulu baawano tebava Kampala wokka bava mu Uganda. Yeah. Buli boogera ekigambo gavumenti abantu balowooza waliwo ogusajja gulina amaaso 8 gulina emmundu 9 gulina ettweddene gulina obunyama gulina amagulu gulina ekkiro eddene gulina ekisero ky'essente kiri wali. Abantu we batubule boogera ku kigambo gavumenti baseba ne banyaba batulaba gwe gavumenti. Bantu wadde bagamba President Museveni ne NRM ye gavumenti. Ebyo bisolo bisolo bantu ate abo abantu buli omu abalina kakakwati either olina omuntu wo nga we NRM ali mu gavumenti oba wa opposition. Tubagamba gavumenti yeggwe. Abantu ekikyabalemye okutegeera buli omu okukkiriza obuvunaanyizibwa bwe n'okulemwa kwalina n'ebizibu byalina nti ali part of it. Abantu ababonyabonya eggwanga lino tebava Sudan baana bammwe nga bali mu ofiisi gavumenti bantu mmwe bakitaabwe bakitammwe bamaama bammwe bashuga mami bashuga dadi. Tubagamba ne bashuga dadi ne bashuga mami bali mu gavumenti. Omusajja aleeta ekirowoozo n'agamba nti kindagateni zino zolaba ne mama lwaga buli omu ayimirire ne taata we. Kyekibaawo Saidi Chiki abasajja tebulabako buli mwana yenna mugenda okulaba amakaga bagafudde. So bashuga mami sugar daddy. Tugamba ki basebo ne banyabo ekikola gavumenti bantu. Yeah. Office ezo bawa abantu on merit olumu nga sinabe NRM. Public service bweba ewe emirimu njagala genda nnyo naddala ku kituyita Minister of Finance and Planning. Ne wankubadde wekitibwa president being nti mu mateeka and constitution ye Minister of Finance. Kitegeeza ya planning ile eggwanga lino. Nye tuba tumukwasiza buvunaanyizibwa ina tiimu gy'akola nayo. Era nga mmwe musindika abaana mu public service ne bafuna emirimu Planning Authority, Minister of Finance, ne balonda Accountant General, ne balonda ani, ba planner, ba statisticians, nebira timu eyo e planning la Uganda. Aga Katonda Mugunga ne Mwami Museveni bagenda okukwata bimanyi. Cause president asobola kumanya byonna. Supervisor. Basaba ne banyaba okuva n'olwaleero njaga mukitegeere nti president wa Uganda yenna ne bwana Mwami Kyagulanyi obana bamera Mwami Obote ne bwana amera Mwami simanya abani abesimbyewo Mwami Munyagwa ebyadda tasobola kugenda buli wantu. Era ne Mwami Museveni ekimu kye tumunenyako kubeera micro manager ng'ayagala nnyo okuyamba n'okulaba ebintu ebitambula n'enyigira mu buli kintu kuba mu disappointinga mmwe. Bano bakola nabo bawadde emirimu ate nga si agibawadde public service era ng'omulimu ebyaddala enkola ya permanent and pensionable structure erina okukoma. Okimanyi nti omuntu asasula n'omusaala esente enguzi agende ku payroll ya government. Buli omu akimanyi bw'ogenda ku grid eri ya government omusaala pensioni gratuity n'ebirala tewali akola ki abuuza tebakugoba ne bootakola. Kati wekitiibwa president ne government yo ffe tubawagabuwa. Ekissa eggwanga lino obuli bw'enguzi teri akyekinga munne. Bw'oba kuwa omulimu obeera comfortable kuba bwakikubye okikubye. Tubagamba Ministry of Lands
muine ebitatambula bulungi ba registrar nga mubikola mbigenedde ne mukeereyo abaana b'abantu ofuna ebyapa government project zaayo zonna ezisinga ez'enguudo kiva kulandizi kudirenga byapa can you imagine nunga nti government esobola kufuna byapa mbwangu kati olate kuba nansi nene bagamba nti omuntu afuna omusaala gwa milioni 2-3 nyenga billionaire n'olya permanent secretary omusaala gwa milioni 5 ninga billionaire n'olya director commissioner accountant general account saawo bonna basajja ba billionaire ekirese inflation be bantu obutwala sente zibatakoleredde ne bazikweka mu bintu ne ba inflating ebbeeyi n'olya nti Uganda wano waliwo ettaka lya $1 million ekololo nga ebyaddalo oli yagula ettaka n'ayiteeka awo tekuliko kiriko n'erya $1 million sente bawazijjoba teri agula ttaka nga tagenda ddikozesa teri ayina sente nga talina kyagenda zikozesa nga yazikoze mu makubo matuufu tubagaba banna Uganda ngagga naye bwe nkusomera engeri Uganda gyefiirwamu sente engeri y'ekyononero ng'eva ku bakozi ba government abayita mu public service ne babeera comfortable mu kifo ekyo ne president kino takimanyi ate nga yekalabalaba wa byonna supervisor tekitegeeza nti gwosinga okutegeera ebintu bino you constitute a team ate naye kubona yeera nga mukoowu emirimu alina mingi abantu bano beetaaga tubamuyambeko tutya tuleete contract ya myaka ejeji buli office gyolimu okulinowinga contract yonge eweddeko ebala upon appraisal and performance or dispersing the sente mmeka gwa accountant general sente za government weziri twazeewula otadde projects mmeka z'omaliriza omwa target nti omwaka olina okubanga target yo meetings by 95% atakisobola yenna tebalinowinga contract ye muwa abantu abaagala okukola eggwanga lino owekitiibwa president weetaaga bano simanya ISO simanya CID ba RDC nabo bantu ebyaddala n'abantu abo bawa ripooti enfu beekobaana n'ababbi omubbi abba billion n'akwata n'awako abayiso bamukolera ripooti simanya abagiso simanya abaki n'ebirala I'm telling you the truth kino ekitibwa president bw'aba awulira njogedde ku radio ya mukwano gwe wano Balamu buli contract y'omukozi wa government ebiri ya myaka ebiri oli okolabo buli bwenguzi we bukendeera ebyaddala wofuna service delivery nga gwe tewesaateza kukwata ku bantu wadde omuntu bwonna kitegeera nti ayina ebbanga ttono mu office ate enguzi tegenda kweyongera nnyo agamba ndyamu ŋŋenda nedda ate ekendera bukendeezi mbuuza lwaki omuntu oyo agenda kukola nnyo kuba omulimu gwagwagala agenda kukola nnyo atuukiriza ebyo okitegeera ebyo bamuwa kuba olina meeting at target nti olina okukola bino mu bbanga lino atabikoze yenna weegoba mu contract tewali then abantu bayayanira emirimu egyo nga bajagala abalala era gwe bw'olema nga tuteekawo omulala wabeerewo okuvuganya mu nkola y'emirimu kyekyoka ekisobola okugyawo buli bwenguzi ekirala tugamba omuntu bw'alwa nnyo ku mulimu amasitalinga engeri ey'okubbamu bw'otunuulira auditor general's report ebbanga lyonna era wekitiibwa president ne woofiisi yitagana bawe n'ebirabo eriwa auditor general's report oba auditor general's office bali yemu ku kitongole kyokka ekiri function mu government ne mwami Museveni tannakikozesa ne government ye bakulaga obubbi ne government yaffe bwefiirwa obutitimbe n'obutitimbe bw'essente naye omubaka wo gwe buvunaanyizibwa ku echoing and amplify on these issues n'azitegeeza abalonzi be nti bannaye mulabe government yammwe yafiirwa obuwumbi n'obuwumbi weewati nga waliwo omusajja atudde ku ssente zino zimba amasomero baazituwa na buwizi abwerere naye omuntu teyazisasulayo abaana bammwe kyobola basomera mu miti. Can you imagine? Nature prison now we tukoze bubi. Wachiki. Abakoze bubi atya. No uli omuntu nti takola. Niba mu complaininga ko. Atute sente abana Uganda tokedde nenye dingi alikuze kuze me political wa. No gama mulika investing wanizo sente za fazize. Omuntu abasenda asute bwe tuzino no fe tumanyi gibaba bazitute na makubu. Tatya. Bino emugamba amataja genda investing ebweru. No, that's not a very reciprocal solution. Leko omuntu azitwale etu zino neyo zidde wano zikulakulanye gwanga obuli bwenguzo wekitiibwa president bukulipolinze gwanga yoyo nabye mwalwanirire kovuze muyina ku mitima ne ku mikono mwafiirwa abantu bamwe nga mwagala gwanga ina abantu babere ki niye ate abaana be mutegekedde be babbi baganda bammwe mikwano gyammwe niye ate nammwe temumanyi kati fe tubabuusa tubalaga auditor general's report ekulaga muganda wange essente Uganda zefiirwa onyiiga nyewe yambule ngoyo notambula bwerere nogenda digwanga lino Uganda bweriri ombaka wo bino byalina okuhighlightinga byalina okumanya obuvunanyizibwa bw'omubaka parliament kubeera think tank na kumanya Uganda bwefiirwa mulazibewo oversight
inspection oba okuinkurizinga eggwanga lyo police ezigenda okuleeta government bweyingiza naye ate ffe buli kiseera tunyiika bunnyisi omubaka wo tamanyi kyakukola including opposition opposition bo bamanyi kuwakanya kuvuma kuwemula president ebizibu tebiva ku wekitiibwa president biva ku ki biva ku gwandoba gwe gwandoba nze mbireeta ntya buli munnayuganda wooli olina kyokola era nga compromising a system intentionally for your selfish gains buli munnayuganda alina omulimu mu government alina oluganda ku opposition abasinga obungi kitegeeza kimwerabira nti wadde oli weenaalemu oba toli weenaalemu obanga bakuwa omulimu olina kusaavinga bannayuganda abantu abakoze ebikolobero bino kibadde kibasiibye mu ofiisi lwaki president alina solution ya corruption ya teeka liri eryo ganti omuntu bakuwa omulimu obeera permanent and pensionable nedda contract ya myaka emeka 2 olaba emirimu egitereza ogenze n'ogamba nti okulwa mu office abantu bangi kibaviirako okumanya obukodyo obw'okubbiramu sente z'eggwanga tolowooza nti n'abakulembeze abali mu gavumenti kati baluddewo beetaaga okukyuka ekyo bukodyo balina bungi obw'okubba ekyo twabagamba president Museveni jjajja mukulu yeyekka yafuna pass oba tiketi oba yagijja mwezi teryamanyi teri agenda kokolimira ku bannayuganda ng'ofuga emyaka agakatonda mugude kisoboka tobeereyo n'okubagana bugubugu oba n'olowooza nti oyinza okukulembera nga mwami Museveni oli omusajja yamuwa ekirabo kike tagambwako faka baliwumula obwongo bwalina president amanya abayaayi amanya abato amanya abakulu awa bakulembeze ekitiibwa awa opposition yabo ekitiibwa teri munnayuganda agenda kuba na lusaasasa nga mwami Museveni lwayina kuba ayina ensonga oba oli awo engeri gyeyayita oba mu nsiko eyo kati ennaku eyo gyeyayitayo ng'afiiriddwa abaana b'emikwano gye abaana ba mikwano gye olumu abantu bano ababbi bw'abajjukira nga balina akakwate ku balwanyi bali tugenda kufuna omukulembeze ate ebbanga nga terityawa ne bwana mwana wa mwami Museveni tagenda kukkiriza nonsense ono kuba biri ebyatwalana abatabimanyi abaana bano Natasha bamuhozi bamwami Mao baani bamanyi enguudo ennungi tebalina ebyo bisitole byatwalwana era isitole yatwalana negenda kukoma ku wakitiibwa president okisa kyayina kiva ku bali abalwanyi be ayina ebintu byatayagala kukola olw'olutalo lwe yayitamu okigede kati naffe bannayuganda abatunuulira tugamba tetutunulayo nnyo ng'akyaliwo naye munnayuganda yenna agenda okudda ku bukulembeze aga Katonda mu ggulu amanye ekyetaagisa ekyokukolebwa tagenda kuttira omuntu yenna liiso tulaba abantu mbagamba nti mwami Muhoozi ajja oyo omwana oyo ng'ombuulira bogasi w'okulya sente z'abannayuganda Muhoozi yajja tuwulira mu nkuubo ne biki n'abalala bakyajja ne bamwami Kyagulanyi ne Kyagulanyi bamanyi amakubo naye kyempakanya ekyennaku bamwami Kyagulanyi beepakejinga bubi tebannakonvinsinga population y'abannayuganda eri intellectual n'abavubuka nga babalaga solution alternatives wempakanya nabate tebakyagala batuyita ne mu debate tebajja mujje mulage bannayuganda pulani ze muyina temwefuula bakitalo bwe bakuyita ku debate wano otajja oba olaze nti olina byakwogera nakuba bannayuganda n'olya nti strategy gy'olina kuwemula na kuvuma wakitiibwa president si ekizibu kya Uganda ekizibu kya Uganda is change of mind and mindset. I'm telling you. Ogambye Kyagulanyi yeepakejinga bubi ne banne. Yeepakejinga bubi era nze njagala muwandiikira muge ffenna tuli bavubuka. Message yo gy'olina nnungi neyeetaaga ottereeza wano ffenna tukwatire wamu ekyokubiri okutwala eggwanga lino tugenda kukulembera bannuupu bokka weetagana ab'NRM weetagana ebibiina ebirala you need to dialogue togenda fuga bannuupu after all batono nnyo bali wano mu Buganda basinga na kino nijje yabaddeyo twalabye nga jjuza luwa balala osobola okujjuza naye nga abantu bazze okukulaba ko nga tebakuwagira okitegeera si mu bubi naye tugamba kikulagana mu babaka ba parliament lwaki abaveeyo ate bamala ne balonda balala kikutegeeza bazze okulaba ku muyimbi Women is a big brand ate okitegeera ye marketinze bulungi mu ebyo ebya music is a very good name you know naye tugamba mbya politics radicalism tekyakola kati nyanze luzi tosobola kunconvincinga nti olina alternative toyinza kuwemula abaana be katula tuli ku live wano ba whatever okuwemula wali wansi takataka ye order of the day nakugamba ebigambo by'okusosola mu wange ensi tekyali atambulirako Ugasiya no ensi esukka Uganda
kati oba olina okwogera noyisa eddoboozi kangufu nti eyo si nkola yaffe. We need everybody on board. Nsaba yenna fuutu soja ebyaddala abadde ayogera ebigambo by'okwawula mu mawanga kikomeeyo si nkola yaffe. Oyinza okuba kibadde kikola mu butamanya naye bwadde ne ligambwako nnyiniryo bw'aba ye yennyini nga tannakikola kyova olaba amisinga audience nnene. Ngenda muwandiike mugenja atu interacting ate kyemmanyi era abantu banyamuga tajja tomulaba toli wa kitalo nga ogenda kuwandikira Kyagulanyi. Yes musinkane mwogeremu tuogeremu ne balubongo yabagamba nze sina kibiina oba wabule. Yes ku magezi ge nnina kyendowooza era nze mbagamba nze nganze before nayogerako n'abanuupu before ne mbaga kyali kikyamu okuleeta Secretary General wammwe mu kalulu naddala wano mu Buganda. Lwaki nete bakiwulira olwokuba abamu balowooza ti lwaki olowooza nti kikyamu? Ekisooka General tagenda ku front abeera wa? General akomandingira mu bibuga eri wala. General ku lutalo bwagenda ku front buli mulwanyi yenna addamu amaanyi okukuba General kuba bakuba General olutalo luba luwedde. Kati mbagamba ekisooka n'okufrontinga mwami Lubongo ye Kampala yali nsobi. Ne olwokuba tebaagala kuwulira abamu wano w'Abaganda eyo kafa kite esooke kukuba bwe tugamba okulanya wano tambula mungu omuganda ajja kukwata ku kanzu aniguuka ng'endigeeta kati awo batososodde mu mawanga tugamba gwinedda tugamba tuwe buvunaanyizibwa ku bantu ababusaana kyokka tebalinawo Baganda wano si mu bubi tugamba okusolicitinga candidate agenda okuwanguza naye basobola okusigala nga bakuba Trump nti wewe tugenda wangula naye nze mugambe eyo yali nsobi ekyokubiri baalireeseyo omusiraamu wano. Abasiraamu tetusobola kukkiriza naffe kana akafa akatono ke tulina akatono ennyo bwe kati drop ina notion katugendeko era wano wenkungira abasiraamu bwenna ntunula kanula naffe tetuli bangi nnyo okitegedde eyo yali nsobi tebalina musiraamu gwe baalireese nkulaga ebimu naye ngambi tebawulira tebaga kuwulira ekirala tugamba wano w'abasuubuzi omuntu gw'oleeta resonating does he oscillate with the traders? What are you doing in the city? Nzamwe business ngenda kulaga lwaki ngenda kuwangula ate nga ngenda kuwangula government bwe nakyuka buli kipinyira nti kinatereera nga sina kikuddamu badde nyamaliriza ekyembadde nkugambye eky'Abaganda bange abanuupu nti yali nsobi kyova olaba ekifo kino kigenda kubagendako ate ekibiina kyabwe kimeggebwa ennume y'ekigo n'eddibu erigenda okubeerawo mu mannyo gaabwe bagenda kuvaamu amannyo nga 8 nga kyekibatuuseeko Secretary General we bakukuba akalulu ekibiina kiba kiwedde ate nange ngamba siivuganya munafu numa wali wennyini nange nayagadde tamukutte yagamba njagala mmegge ekifo kino nange wenneewulira amaanyi gonna nagataddewo gonna nawulidde n'oluvuuvuumo nti Honorable Minsa Kabanda ttiimu ye egenda egamba nti waliwo eyandeese ab'NRM be bandeese nti ye engeri gyali minisita tasobola kwogera byenjogera gye bandeese mbunze njogere ebyo bye nnina okwogerayo byatasobola kwogera mbu nzite obululu bwa opposition yayitewo nedda Honorable Minsa sigwe mwandeese mwanzijeewa siriwe NRM tuddemu gye kitandikidde ogambye waliwo abaakuleese bwe bagamba tiimu ya Honorable Minsa naddala eri abantu bange mukamwokya mu Kisenyi Nakasero n'ebitundu byonna ebyetooloddewo tiimu ye egenda egamba mbu nze government yandeese n'enzijawa mbu njogera ebyo ye byatasobola kwogera ng'ebiriwa byenjogera mbu nze nazze kendeeza bululu bwa mwami Lubongo yayayitewo ng'olagawa abakadde nedda balindeko abakadde mulindeko tubagamba ebyokukola mutuswaziza olaba luli twamuyita okujja ku debate nga minisita wa Kampala otunnyonnyole kiikirira mukama w'ekitiibwa president onnyonnyole bannakampala lwaki ensonga ziringa bwe ziri yogera kituufu government CEO ebyadda tewali ssente zimala nolokuba nawe nyinto kimanyi temulimbalimba bantu kyova temuyambyewo ekitiibwa president kyova tusobola kujja mu bantu noteesa era bano bwe mbategeereza nti tewali yandeese nze ndi bwannamunigina ndi wa bonna era mpandikiddwe abantu bonna n'abalala ne mwami Kyagulanyi ngenda mumuwandike njagala balaba kubagamba nti kyekiseera tuhiiringe tusonyiwagane tukolere wamu bannakampala naddala bannakamwokya mwenna tewali yandeese tumutaba bulimba era okuva n'olwaliro mubagana edda
omukulu yatugambye tewali yamulese. Lwaki abantu bakusibako kino bwe baba nga balimba nti tewali yakulese? Lwaki basonga mu ggwe? Ku bantu 11 bonna abali ku kifo ekyo lwaki Luzi gwe bagamba nti gwe baleese? Abantu batidde. Abantu abali mu government bujo bati okwogera ekituufu n'okubulira abantu baffe ekituufu. Then n'abali ku opposition bujo babalimba nti ovunaanza omubaka parliament kuva Mwami Museveni. Nti obuzibu bwa Uganda Mwami Museveni. Mbalaga si Mwami Museveni. Abantu ndikugamba no wekitibwa president ayagala nnyo ebintu bibeere bulungi kuba alinamu abaana b'emikwano gye naye mmwe ina obuzibu n'okubalaga wali kye nabagambye permanent and pensionable syndrome y'ababaka ba gavumenti bonna n'abakozi okwewa emisaala emisava ebisusse obutafayo ku bintu bigasa bannayuganda budget ya Uganda nnene nnyo bagibba n'akakato n'akaliwo bakabba abakozi ba gavumenti buli omu amanyi yakimala pension bwe batekamu ne ba ghost employees n'ebirala Mwami Museveni bonna Uganda mwe babbi naye ate era n'ekirala njagala okwetonda bulijjo ngamba bannayuganda nti ebyaddala tukole okola ki bannayuganda bonna baagala okukolera bagezaako naye ekintu kye nazudde oluvannyuma lw'okwetegereza ebbanga eddene tewali wano bizinesi ekola magoba era idea yugwa ali eyo ng'olina kyokola kyonna aga Katonda mu ggulu mbeetondera bannayuganda baagala okukola okimanyi bannayuganda bonna bakolera mu loss including this radio station yeno gye tuli wano bw'ogenda mu audit sente ezigiyimirizaawo ate bazijja walala obulango tebumala yimirizaawo bakozi bano. I'm telling you kitegeeza ki bannayuganda baagala okukola naye inflation ababbi b'essente za gavumenti empitirivu bwe bajja baziyiwa mu bintu ne bikwata essente ne baduumula emiwendo gy'ebintu n'owuli ano Uganda nti waliwo poloti y'emiliyoni 4 eza $5 n'ennyumba ennyumba ya miliyoni 5 eza $5 South Africa eba esinga State House ya Uganda obulungi mu America ne walala nino labe kiyumba munyale emuyenga wano Kololo bagamba ekipoloti ekyo kya miliyoni 4 eza $. Omuntu asobola ofuna sente n'agula ekipoloti ekyo n'akiteeka awo n'atakizimba mu sente aba yabbye enzibe ate nga zibbye mu government. Naye abantu beekolera okola kino ogula poloti miliyoni 4 n'ogiteeka awo n'otagizimbamu eyo yesigino eraga inflation. Bannayuganda buli omu alina kyakola aga Katonda mu ggulu tebakola magoba. Abannannyini bizimbe n'investinga biliyoni za 2 n'azimba ekizimbe mu Kampala naye nga ajjayo miliyoni 35. Kyalina okukola kulimba musolo kugubba. Era bannayuganda buli omu andaba era mpuliriza osobola kukola magoba ng'obbye musolo otunze bitawera abasinga muli hafu ya nyama kilo tewera otunula bwoti nakikuba ennyama n'agikuba akiba nakuwa ennyama etawera omutindo ne gukendera ogw'ebintu bafisse basebo ne banyaba abali mu planning authority n'ombakawo ye think tank baba badde tebakibalaganga tolonda mubaka londo mbaka ategeera nga Luzi kuba mu businessman era nze business size nangenda ziggalawo lwaki ate obadde okimanyi domestic areas bwenzi kubuulira government ewa n'abantu contract ne government contract zaayo ba business zaazo tezikola magoba. Can you imagine ebitongole nga UBC Uganda Telecom Nimatak nebirala abagula tobacco nebirala kampuni ennene ze twegomba zonna roofing UBC zani tezikola magoba bukedde simanya new vision obuzibu buvaawa aba planning authority bano baleeta oba batunulidde ekintu kibayita inflation ababbi b'essente za government banaabudde sente yaffe bagiraludde then kyovula banga abantu basazo bagamba kabakyuse government abakulembeze mu government ebirala byonna biterere fenno tubagamba abakugu ng'abamanyi nti ekizibu si bukulembeze mateeka buli kikolebwa wano kyemulaba bannange basebo ne bannyabo kiri mu mateeka ne president ng'alina kyayagala ajja mu parliament kyovaana bagamba mpulira mbu waba ina kyayagala bamulimba nabe inalimu abo ntibagenda kiwakanya mbu ngambe mbu temumanyira mbu niba bagulirira noise ekintu mbu oyamba president ninga tukyetegereza kati bali abakugu buli president lwabanga alina kyayagala basibiramu ebyabwe ebyobubbi bino buli munnayuganda mpuliriza obuzibu bwe buva omubaka we ye think tank ye mama ye taata wa Uganda obuzibu si government era ne bwe tunakyusa government ne tweta omukulembeze oba mwami Muhoozi oba mwami Kyagulanyi oba Kaggwa oba Nakyeswa nga enkola ya permanent and pensionable eri abakozi ba government nti ye bwagenda mu government eyo entebe abagimaze agimaze aga Katonda mu guti wali kigenda kukyuka obadde okimanyi nti president olumu amanyi n'okugoba abantu ng'awulira
permanent secretary gundi abadde mu B alemese enkola ya government n'abalala ebyaddala omuntu oyo atwala president mu kooti encha ate n'amuwangula ne bamuliyirira ne bamuza ku mulimu. Can you imagine? So tulina okukyusa tteeka ku babaka ba parliament kyova tubagamba mulonda ababaka abategeera ekyokukola. Tulina kye tuyita auditor general's report bwe tukulaga domestic areas mbadde nkugamba nti government erina ssente olumwezi ewula bwewolzi nesasula commitment oba amabanja interest. Wallahi sente ne zijja mu kofa za government oba mu bank accounts ng'omusajja ali awo alina okusasula n'azituulako n'alemesa bannayuganda balina ozifuna mu budde. Kati nno kiviirako gavumenti business zaayo abantu beyawa contracts obutasasulwa zezo projects zemulaba ez'amakubo ne zigaana okuggwa. Entebbe Express, Jinja Simanya Express, Simanya Mpigi Express. Ne muulira seed schools nga ne sente bazituwa buwi ulira grants. Omuntu n'atasasula sente nga azituddeko abaana bamwe ne basomera mu miti Munnayuganda oyo. Mugende mukebere ate bino auditor general's report byonna babirambika. Ombaka wo abatamanyi bino si mubaka. Ombaka taziika. Ombaka takwokyayo ndekeo sootya. Ombaka tazina mazina. Ombaka tajja mu church kusonda madirisa mu mizikiti no. Ombaka taweomereza kwegayiriza no. Akolaki? Omubaka ayina kutunuulira bino bye nkugamba. Kutunuulira budget, oversight okebera esente y'omusolo weegenda bino bye nkugamba auditor general's report n'okuleeta amateeka agagasa bannayuganda katubagamba ekizibu ky'obuli bw'enguzi kivaawo na kujjawo permanent and pensionable syndrome oba structure y'okufuna omulimu gwa government nti gwe tebakugoba.